Twatandika ka company kukolera wamu. Buli kimunga kyennyuma nga tusana kimu. Twafuna ka meeting tubitunule bunga bali batukulembera batuvuga kiralu. Twafuna munywanyi wafa kulemberemu era yenna tusuubiza taliragana mu lulu. Laba gwe wayita piriposi nga twekyangiddeko. Tayagala na muntu yenna amugambako. Eyali edimasita yafuuka dairekita. Ye isipekita mbwera ye advisor. In case of advisor gamba yasinga. Mbwera ye bosi tewali amunyeenya. Na ye bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani. Etuwa tukolera kampani namba. Musala kwafe lwaki gwe totusasula. Otukasuka tuta na birimba gwe uoke jafe wafe tulya maluma. Kale wandikuze yebikola ebirala. Mukampani na yatebiri mujotunda. Tudivelopinga fe tuta mabega. Abalala basonga fe gwe tukwebera. Abalala balochinga kompyuta za maka. Mu ofisi za fe window kwe watukomya. Baadivaiza balunjo veno basamba. Na yongere chitufo veno mupinga. Bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi. Kwe manga njoge deko kwe tungoba. Kubane mu meeting ya soka kwe wakamba. Tuine dembo kwe yogerera echituruma. Netunoga edagala. Na yateba kwa ziva nango bakubye. Aba kuwa kanya obakubye. Aba lala ofisi zabo zimenye. Nange kanjogere kechitupo wonku wonkuwe. Oh, ulira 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 viwowe. Ulira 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 viwowe. Bako ziva mataxi muhulire viwowe. Kapoda muhulire viwowe. Aruwa pulu muhulire viwowe. Kabale komba muhulire viwowe. Bana fabalimi muhulire viwowe. Abasubuzi tuli mu viwowe. Bana pefuma wanga tuli mu viwowe. Chatondo kamoja mu viwowe. Bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi, bosi, bosi. Lwaki tatulya kawani bosi.